Poliisi ono omukyala muwa abantu bamutemeeteme kafififi. Bwe kiba kiganye omulamuzi anatula mu musango guno, poliisi nga mulemeddwa, Pulezidenti Museveni, obanga ojja gwokyafuga eggwanga Uganda, omukyala ekikolwa kyabadde kyakola nasooka nasala omwana ali mu kuyiwa musaayi, mwana wa buwala, kata amuyuza obukyala, alinga njiga ttena, talina mutima, teyeetaga kubeera mu bantu. Poliisi omuntu ono mukuba amasasi ng'ensi yonna eraba. Bino ebikola by'okusaddaaka ebyagatima agabi biggwe mu bakazi abalimu sitaani, abalimu ebizimuzimu. Bwe kiba si ekyo, abakomera abali mu ekabaale gye bamututte, mukwate ekiti mukiteeke mu kyala kye, mu bukyala bwe, mugamba mpaka wanaava mu bulamu bw'ensi. Bw'aba aganye, munywesa obutwa. Bannange, okusalira omuntu n'okutta omuntu kibi, naye omukazi ono kyabadde akola, buli analaba ka vidiyo kano ojja kuneegattako ku mwana omuto n'atuuka okulaajana, sikyaddamu mukazi wattu, omusaayi gwe guyiika. Allahu akbar. Poliisi bweba egaanye, bannange, tuli kuincitinga violence, walina okutakinga action ku bantu nga bano, kuba basusse. Ate nga yeerikodinga, ekiraga nti n'omulala agenda kukola kyekimu. Naye ne kasita mukuba amasasi papa, oba abantu bamutematema kafififi, n'omulala ajja kumanya. Bwe kinaagana, mu kkomera gy'ali aweewe butwa, ne butwa butwa, ajja kufa bulungi. Yeetaga kukwata gatti, omulala afumite mu nnyindo, omulala mukamwa omusaayi, omwana engeri gy'abadde alajanamu ne gy'aba alajanamu, then asembeya. President Museveni, wanga gokyafuga eggwanga, ono omukazi talina kusibwa, alina kuttibwa now and then. Ka video tekakkirizibwa, no naali kataddewo. Oh no, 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 this is beyond. Kino kisusse ku human mubu. Naye ka video nipyanga n'amaziga gampeddemu. Omwana omuto bw'alaajana, Allah, mukazi, no, no, no. Poliisi, ono omukazi temusiba, leka afuuke ekyokulabirako, leka ttibwe. Bw'aba tattiddwa, bw'aba tattiddwa, tebasalira muntu musango. Uganda eno ng'ekyuse, gavumenti eno eriko ng'evuddeko, mugenda tugamba ki? Era mugenda kutuddawa mwe abavuma Bobi Wine? Ne bukya ku makya, bwe bunaakya ku makya nga yalina obuyinza bw'oggwanga lino, His Excellence the President of the Republic of Uganda, mugenda kumutunuulira mutya? Mugenda mugenda genda mumwetondere? Mugenda genda mu His Excellence tusonyiwe? Mugenda genda mutya mwe abamuyita, abamutaddeko ebyebisiya? Mwogedde bino, mwogedde biri. Olwaleero mulaba mulinga bamalayika, olwaleero mulaba Museveni alinga Katonda, olwaleero mulaba NRM liringa ggulu, nti mwatuuka mu ggulu ewa Katonda. Temumanyiiyo nnaku yonna, temumanyiiyo musenze. Mwe mulaba ensi yammwe mwagimalayo, naye mwe mulowooza nti gavumenti eno terivaako, mulowooza nti Museveni tajja kgenda. Temutuulangako awo wansi ne mulowooza kiki ekigenda okubeerawo nga Museveni agenze? Abayisiraamu bali mu kucacanca, era nange mbasanyukirako. Temugamba nti ndi wa mutima mubi. Basanyuka olwa bafunye Iddi. Uganda mbu yafunye Iddi omupya, omukyala gwe bayita Sharifa Bazeki. Bamulonze nga Iddi omupya, mukyala Muisiraamu. Mwena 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 ng'omanyi omukyala ono, ng'omanyi ebimukwatako, nkusaba ontuukirire ku simu yange eri +974 33 93 9639. Bw'oba omanyi omukyala oyo eyaweereddwa obwa Iddi, lwakuba olwaliro si lwa politics, nja bigendamu enkya, naye mbadde ngezaako okunoonya mu bisenge by'amakolero ga waaka. Nina ekintu kye mbadde mbagamba ennaku ezo nti Museveni ali mu kuplantinga abantu baabwe mu bitundu, mu bifo ebyenjawulo, ne mbagamba nti balina n'ebika bye bakola. Bazimba political class, bazimba cultural class, bazimba mu buli sector. Alina ne ba clan elders, leaders, bafounder, kubanga baali baagala okweddiza Uganda. Ebimu ku byenfuna okuva mu bisenge by'amakolero ga waaka, omukyalo ono ateeberezebwa okubanga, kubanga tamanyiddwa nnyo, gye sinnabakakasa, byenjagala mbibalekere musoggole, buli omu waali asoggole. Ntegeddeko nti omukyala ono muwala wa Museveni, yamuzaala mu mukyala munubbi. Nabagamba Museveni bwe yakola mu gavumenti y'Obote n'ebitongole bye yakolamu edda nga tannabeera pulezidenti, yayagala abakazi bangi n'azaala abaana mu mawanga ag'enjawulo. Ntegeddeko nti omuwala oyo, omukyala oyo, omuwala wa Museveni, naye nga yamuzaala mu banubbi. Najja wano ne mbagamba ku Nyamuto.